Tubaaniriza ku channel yaffe eno gye bayita Wejjanjabe. Ndakusaba ogoberere ku channel yaffe eno. Leero nkuleetedde eddagala eryo ly'olaba ku screen yo lye bayita Bwanda. Bwanda oyo alina emigaso mingi naye kansooke nkuweeko emigaso emitonotono, gisigadde tujja kuba tugiraba mu vidiyo zaffe ezinaaba zizzeeko mu maaso awo. Eddagala lino lye bayita Bwanda ggwe nga bw'oliraba mukwano gwange nga lijjanjaba endwadde z'akalule ggwe mukwano gwange, oba giyite gallbladder, naye ojja kuba olikozesa juice waalyo lijja kuba likuyamba. Naye nga mukwano gwange eddagala lyaffe lino eno nga tuzze ku nsonga z'olususu, eyo nga tuvuddeyo gw'alina endwadde z'olususu, akadagala kano kalungi nnyo singa oba okanaabye mu feesi obulungi, oba juice waako n'okanaaba mu feesi yo, oba n'okayenga n'okayisa mu feesi n'okaleka ne kakaliramu amazzi gaako mu feesi yo, kajja kuba kakuyamba bulungi okukolera olususu olulungi kuba kalimu ebirungo ebikola olususu oba skin care, kubanga olususu lwo lulabika bulungi gwe mukwano gwaffe alaba vidiyo eno. Ndakusaba ogoberere ku channel yaffe eno, ngenda kuba nkuwa emigaso mingi nnyo egiri mu muddo guno ogwenkulaze mu vidiyo yaffe eno, era ojja kuba ogunoonya olabike nga ogukozesa, naye nga bigujjanjaba bingi naye nga nja kuba mbikuwa mpola mpola mukwano gwange. Ndakusaba olikinge, okomentinge era ofollowinge channel yaffe eno gye bayita Wejjanjabe.